Mamy ten plan. Dziękuję wielkie, ja was bardzo. Bibina bien mani, kubanga, mani abari wano fena, tuina jetugwa. Naenga kusawe no, tuega se, tulikumula mogu. Omula mwago, tuliko buligumu. Usaba kubangu zako, basewa ne banyabo, erade banyabo. Usibye mtia ba mama, erade basebo. Usibye mtia basebo. Abakadde mujebale abatunsa isobalaba kambuze kubatamanyi nnimi ndala niriwe mmeze mute mulabane mbadabala abanyankole kambabuseko mwasiba mukamwe balebyone mulukola banacyadondo njogede nnimi satu kubaze mmanyi naye nzogedde nga nina ekigendererwa nga bwe nasoose okwogera ebibiina eby'enjawulo ne njogerako ennimi ez'enjawulo njagadde mbategeeze nti fena tuli wano ekitugatta kintu eki kimu ekitugatta bizibu bye tulina ekinnya ky'okuba ng'okkirira wali tekironda oba manya oluganda oba oyogera lunyankole oba oyogera mu luzungu bw'ogenda mu ddwaliro n'otafuna ddagala ate bakubuuza nti oli wa FDC tukuwaka ddagala nti owali wa NRM empisa yaba NRM yino wano ebizibu ebituluma bituluma ffenna wamu banakyaddondo tubeere bagezi ku ssaawa eno tetuli wano kulondoola kibiina ki omuntu ky'avaamu tuli wano kulaba ebizibu bye tulina tusale amagezi ku ssaawa eno amagezi ge tulina kwe kulonda omubaka asobole okugenda mu paliamenti n'atwogerera banakyaddondo omuntu gwe nafumbirwa mumanyi omuntu gwe nsula naye tasirikira kikyamu omuntu gwe nsula naye tagulirirwa omuntu gwe nsula naye tomukuba kaaba ng'oyogera bikyamu nasirika ajja byogera mu lwatu banakyaddondo mwesiimye era nze munkwasa kye bayita jealous bwe mbatunulira ne bamamama besimye bano kati nafuna okubaka asingayo obulungi mu nsi ya Uganda banakyaddondo omuntu gwe bayita Kyagulanyi Ssentamu Katonda yamuwandako eddusu talina kyakwatako ne kifa buli kyakwatako kirama Kyagulanyi buli kyakwatako kizaala Kyagulanyi buli kyasongako kivaamu omulamwa banakyaddondo guno omukisa gwaffe tulonda omuntu aliko ekivaako nga kyakabi nga kyamulamwa ng'ate ensiko ntuufu omwami wange ono yavaako amookya mu geto omufaliso gwe twasooka okusulako nze namugya Makerere ku ssomero tulina omusajja eka amookya gwe bayita Kamanzi yatuwanga emmere ey'obwereere nga tetulina ssente nga tutambula okuva mu muzigo gwaffe kanyanya ne tutambula ne tukirire kamwokya omusajja natuwa emmere omusajja ono katonda bwe yamukwatako ensi yona yategeera kamwokya kyeki nga bw'obeera mu takisi paaka n'ogamba ngende kamwokya wagamba ogenda ku siteegi ki ku muvule wa firebase wa Bobi Wine oba okkirira wali wansikira bannange bw'oba ogye kamwokya tosobola kubula era ekirange kamwokya ye Bobi Wine ye Kyagulanyi mukirire emagere ewaffe gye tusula emagere twajja nga tewali mazzi teri masanyalaze sikonjerere teri kkubo lwe twagula ettaka nkugamba nti olunaku